Nawe kwa baadae bintu. Jago bisanyukireko. Kwa baadae bintu. Gendo bisanyukireko. Ona edo yazanya twa yanze gabani. Baba ita bani. The final channel. The final channel twa yanze ngi beyanze gete mujyango. Kola la kokomeho. It is the final channel being there now. On Wami Cesanero, of course, Kukamera Kuriko, DJ Trace. Nawe tuwabagamba ntugenda kola Happy Faces Give a Smile Project okubeeranga tuyamba abantu abamu mu ngeri ya Christmas Give Back. Twagala abantu 10 olunaku olwaleero tusookedde wano Banda Kireka. Gete eno ndowooza tulesa osobola obbalaga ebintu by'amafuta biri ebya Mogas. Omuntu yenna abadde Banda asobola okumanya tanka z'amafuta ezo za Mogas n'ategeera nti ddala yeyo Banda Uganda wetuli Kampala Uganda. Tugenzeeko wansi eyo netusoka tutambula mtulabe wawe tugenda era tufunyeyo abantu abamu betuyinza okubanga tugenda kuwa surprise ey'enjawulo. Mulaba leero ebintu mbiweese ku mugongo buli kimu lwa mbeera ya myala tolina woyinza kuwummuza kintu. Bantu bali Kampala nayo obulamu buzibu nnyo, so twasookedde wano e Kampala tulage ndi nno mu Kampala wakati wasobola okubeera waate ekyalo kyennyini obanga n'embeera y'omukyalo nnungi okusingako eyo mu Kampala. Naye twagala kumanya abantu ki ekibasiba mu kibuga, embeera ebeeganye, oba babeera nabo banoonya future wano mu ghetto. Mumanyi talents nyingi ezifubutuse wano mu ghetto. Bantu bangi bakwasizza obulamu bwabwe wano mu ghetto era ne bavaawo ne bafuuka ekyamaanyi. Kyovola ba mu Happy Faces tusookedde wano. Kameramani ayinza okwewo yaki leero Zanero asirikasirika nnyo. Embeera mbadde sigibeeranga mukko eno, embeera sigibeeranga mukko, naye nsoose ne nkolako ttu eyo ne nkakasa nti ddala Mukama Katonda w'amaanyi waba alina w'akutadde n'akujja mu mbeera emu okudda mu ndala mu butuufu. Abantu abamu twogera ekigambo ghetto naye nga tetukibeeranga mukko, nga naye just tugamba ghetto erimu kiyinzano kikozesa eswaga. Naye okkirirako eyo w'otegeera nti embeera gano gonna amayumba g'olaba tewali nyumba erina ttooyi. Ttooyi eriwo yakusasulira, yakusasulira oba ttooyi endala gwe mwala. Okitegeera bano bonna abantu b'olaba kateebereza population ennene bweti okubeera nga tewali ttooyi wadde nga ttooyi buli maka. Obuyumba buba bwanta bbiri emu bbiri bintu weebityo abaana mwe bali. Abantu beeno nabo kyenyinza okugamba nti ndabyeyo nnyo people power. Balabanga government eriko eyinza okuba omukisa gwabwe teyajja nagwo, baagala kukyusaamu embeera weeri. Naye tobanenya otuukayo okusobola okukkiriza lwaki omuntu aba ayagala okukyusaamu. Naye era nga bannaabwe ababadde mu ghetto ne bavaayo, kitegeeza system ekyali nzigule tennaggalira nnyo bantu bweru. Kitegeeza obeera mu ghetto ng'olina vision, olina dream, nga Bobi Wine w'abagamba osobola okusituka n'ovaayo. Kankulage ebigenda okubeera mu nda eyo ndowooza bye tubatuddako, tulabe nga tuva wano. DJ Trace, katugende ku mbeera eri mu ghetto wano. Eno Happy Faces Give a Smile Project. It is the final channel being there, no? Ng'olunaku olwaleero era tukyali ku Christmas Give Back, Charity Give Back eyo gy'otera okulaba awo ku final channel. Nga bwe twabasuubiza December tugenda kuba tutambula mu bantu 10. Abantu 10. Twagala okulaba nga buli omu afuna ebintu biri worth emitwalo 10. Osobola okubalamu ssente ezo n'omanya ddala final channel kyebeetaddemu. Naye nga kiri nti naawe osobola okuwagira. Leero tubadde mu ghetto eneze Banda Kireka. Gye tusanze mu nsonyiweko embeera ensuseeko. Wadde sigibeeranga mukko. Naye tusanze nti abantu bangi babbibwa nga babalimbalimba nti tuweeyo akasente tugenda leeta abantu bakuyambe. Nziramu okujjukiza nti ku final channel tuyamba buyambi, tetusaba wadde akasente. Tewaba kulimba eyo yonna nti no leeta y'akasente tukuyambe. Onaku olwaleero tulina omukyalo ono gwe tusanze ng'ali ku mirimu gye wano mu ghetto ng'alina naye ky'akola. Nyabo amannya.
Naluwa mama Dina. Ah, naluwa mama Dina. Oline miaka emeka? Abiri musanvu. Miaka abiri musanvu. Wakabera mu kitundu kino. Ye kino kitundu bakiitani. Nze nkiyise banda kireka ghetto. Banda B3. Banda B3 Kasenyi. Banda B3 Kasenyi. Ubedde mu miaka emeka? Tisuke 10. Suka miaka 10. Nge 10. Obeza otya obulamu wano. Obulamu webute kijje kye tulya we kityo. Kola mere ya lero. Tegede emere ya lero jikoro otya nyabo. Microphone ojitide. Nedda nsenda sewo. Ngagwa omukyala. Nze yiyo otya okulaba ng'obeerawo. Nze mulungu gwange njoze ngende aliye ye banda njoze ebiveera. Tupatana ekiputi kyabwe kiba nga kinene nnyo tukipatana abantu bataano. Biveera ki ebyo? Biveera aliwo ebiveera bya sikulaapu. Bitwoza ne tubyanika mu basobi. Ekikuti ekyo bwe kipatana abantu bataano batuwa omutwalo n'okomawo n'ebbiri n'oyiyiza abaana. Buli lunaku oba osobola okukolayo omutwalo ng'oyozeza ebiveera biba bize. So mutwalo tubeera bataano. Hey, mubeera bataano. Ne babawo omutwalo. Buli omu n'anyukako awo n'ebbiri bbiri. Bulamu nga buzibu. Bulamu buzibu nnyo. Ate zino engoye z'oyoza kuba tuyise abasinga babadde bagamba bayoza ngoye bayoza ngoye. Muno mwonna tubadde tutambula. Zino zange. Zino zo zizo. Wano we wakaawo. Opangisa oba akayumba kako? Pangisa. Sente mmeka? Ebiri. Mitwalo ebiri. Buli mwezi. Buzibu ki bw'osinga okubeera nabwo wano mu ghetto? Omuntu ayinza okuba nga akulaba agambe omukyalo oyo alina obuzibu bwe butwe mbanja gadde omuyamba kino kye nnyinza okukola. Buzibu ki bw'osinga okubeera nabwo? Anti kati nze ndi single mother, nyina abaana. Abaana ate nyina banja, abaana bataano. Kitawe embeera y'okulya. Embeera y'okulya ekutawaanya nnyo. Ate ebyobulamu kubanga emyala gy'embuusi sigibuukangako. Byobulamu bye twamanyiira. Omubiri gwaguma. Gwaguma. Ssenyiga omukambwe. Ssenyiga omukambwe naye twamuwulira naye tusaba busabi Mukama. Katonda n'ataasa. Kati wano ku final channel tukuleetedde ebintu biri waafi emitwalo 10. Engeri gye tukusanze ng'oyoza tuwulidde ekitole kya sabbuuni kiriwa. Emiti gya sabbuuni esatu egya White Star gijjawo. Tukuleetedde kilo z'akawunga 10. Ne kilo z'omuceere 5. Obutto 3, kilo za sukaali 3, obupaketi bw'omunnyo. Ebintu ebibeezaawo eby'embeera. Lwakuba embeera nzibu okubibalaga naye ye kennyini ajja bibalaga ng'abikutte nga tuvudde mu vidiyo kubanga. Nga nze nvuddemu kubanga nga bwe mulaba embeera ya kuyimirira ku myala. Ate nkooye kuba olunaku lulamba nakedde muno. So obulamu bulabika nga tebujja kusobola. Kiki wandyagadde gavumenti okuyambe? Tutera nnyo okuwulira gavumenti etuyambe eyo nagye tubadde. Abantu babadde bayomba nga bamanyi gavumenti ereesa akamere ke yabasuubiza. Gwe wali okalabyeko? Kagwawo dda. Wakafuna. Omukulembeze yabalaga engeri gye mulina okulyamu akamere. Gwe waliwo? Akamere kagwawo dda. Naye nga tosanyuse nga tugambe tukuwadde. Sanyuse nnyo kubanga mbadde sikisuubira bannange. Olunaku lulamba okola 12,000 ofunye ebintu bya 10,000. Ate wakyaliyo ne surprise endala. Mbadde sikisuubira bannange. Sanyuse nnyo nsanyukidde ddala mwebale kujja mu ghetto tuyamba. Temujjanga okwo tweyanziza nnyo tweyanzeege. Kama we kyabasinga okwagala. Waliwo bannange abali ebweru. Abayinza okubeerako kuliko Penny, kuliko Aisha Bate, kuliko Nakonde, California. Abamu abatukwataganyizaako mu pulojekiti eno ey'okuwa abantu. Twesondasonda mpola naye twakisuubiza nti ku final channel tujja kuba tuwa abantu Krisimansi yaabwe. Gwe Krisimansi eyi etandika ddi? Krisimansi eyanga wula Krisimansi ebadde sigisuubira kubanga ffe. N'abaana bambuuza nti Krisimansi eni naye obagamba mulinde bulinzi. Balirabirawo tebatfe oluziba lwe tubala. Olucha bwala iye kati kankuwa emitwalo gino ebiri ziyo surprise ndowooza gye badegamba alinda kooli wansi ate kati ovudde mu kata atafukamiddemu bate mumulaba. Nze nsimye nzikiriza nti osimye naye egyo emitwalo ebiri
ye yandibadde kiro ye nyama naye tetumanyi ali ennyama n'enkoko tetumanyi bulwadde buluma bantu ate tetwagadde gula bintu nga bisumulule olyo okuleetera ennyama nga tewateeseza naye kiba kirungi n'ogenda ogyegulira oba enkoko ebintu byonna byetukuwadde bisabike factory made tewaliwo kipime era ogenda biraga abantu wano tulabe engeri gye tuyinza ovaawo wano eno ye Happy Faces Give a Smile Project nja kusaba gwe naali eyo alaba oyongere okusubscribinga oyongere okukommentinga era otusobozese okuyamba abantu yes ebintu biyinza labikanga ebitono naye bingi because tunoonya ennamba y'abantu kikumi abantu kikumi betunoonya so buli gw'olaba ng'afunyeyo akatonotono ngawe wandigabye Christmas card ne bumeseji bwe musindika ffe ku final channel twasazeewo ndi mufo ky'okusindika ka message katuwa omuntu ekintu alye ategeere mbu eyo ya Christmas sijja kusuka wano okujjako okwebaza abantu bonna betukoze nabo NGO eyakawa ekipa gye tukola nayo Happy Faces Give a Smile Project in the final channel of course wano Zanero tuba twebaza webazi namwe mwena mwena abalabe era ba subscribe nze nemba gamba tuli mitwalo mwenda twagala weza emitwalo 10 ejaba subscriber so olo kulaba nga tufuna award eyo wobo inacho nacho yagala okuyamba enamba yesimu ojiraba kweri ndoza sijja sukawo wano olunaku olwaleero geto enkubye bulungi so sijja kusukawo wano siri sitede bulungi it is the final channel binde no DJ Trace Zanero ndoza kandeke DJ kati alage ebintu byo byofunye olimu sokoleke oinegeri jo sanyuse nga tonnakwatako anti mbirabyeko omanyi bagamba amaso g'omuddugavu gali munga kati wetu batu maze okukulaga wetu ti natumaze okugamba nti obifunye ne tutambula ne tugenda watu esizo otya anti mbirabyeko kale kati ebintu byo kabikuwewe kameramani wange agenda kukwata n'ebintu byo biraga abantu bategeere nti si byabufere era tuddamu okujjukiza tewaba kulimba mbuno leta y'olukumi oba ebbiri tukuyambe obeera bubeezi wa mukisa waliwo eyo gye tulaze abakadde ne bayomba omunaasulamu akayimba sidogo nina mukisa bukisa tuleseeyo oluyombo abaleese essanyu tuleseeyo oluyombo naye bajja kwesootinga Bannayuganda tukkiriziganya nti buli mbeera tusobola okugiyitamu. It is the final channel. I'm out.